mufti Sheikh Zubair Kayongo azemo kukatiriza ngai batagenda kumala gaunguka olwebigambo byabantu kukwegatta. Sheikh Kayongo agamba nti abatabuliki basani dokole ebintu mu ngeri y'ekigunjufu balaga abantu ensonga kwe basinziira okukanya ne Sheikh Mubajje mu kifo ky'okwoza nti ab'ekibuli bawakanya okwegatta. Nene nnyo okwegatta twesigama ku muntu enkolagana ebeibaddewo tiwaliwo kawandiiko nti okusinziira ku kino na kino na kino kino kyetutaddeko omukono kyetukkiriziganyizaako era tunaatambulanga bwe tuti era omuntu aneeyisanga bw'ati ajja kubeeranga bw'ati naye kakati bintu byonna birina biringanga bya lusaago. Omwana w'obusiraamu ng'asika embizzi mu maka mwava agitwala kuki ku ttale naawe oyinza okwewuunya n'osanga omuntu n'ogamba ono musiraamu oba si musiraamu erinnya lya Ahmada naye byakola bya kopo. Sentebe w'abamatwale Haji Abbas Kasagga wano wategeereza ng'ebyokugenda kodi Kampala we bitalina mulamwa kubanga tewali nzikiriziganya yonna yatuukibwako era n'ategeeza nti bakyalinze ekiva ekibuli n'oluvannyuma bategeeza abantu. Supreme Mufti oluvannyuma agenze ku bulo parents gy'asinkanidde abasomesa n'abayizi era n'abasaba okukola ekisoboka okulaba ng'abaana bagunjulwa mu bigasa eggwanga. Zaaliddwa nga mutendeke oyo gwe weewuunya n'okusingawo n'asobola okubulukukayo obwo bonna kukiva mu kuyigirizibwa kwemufuuke ekyo kye basuubira nabo okwenyumiririzaamu mu kiseera ky'ebiseera byammwe bwe mulibanga Katonda basobozesezza okumaliriza obulungi emisomo gyammwe. Yes.